Ekyawo Kisoga Namanyonyi mu ggombolola y'ekimenyedde mukono kivuddemu ekikanga abaana babiri be babuzeewo mu ngeri etategeerekeka kyokka omu n'asangibwa nga yattiddwa mu ngeri y'okusaddaakibwa. Okusinziira ku Musa Ddumba kitaawe w'omwana ono nga mutuuze Makindye Kampala yafuna amawulire ag'okubula kwa muwala we Mariam Naddumba ku Lwokubiri ekiro ssaawa nga 4 okuva ewa jjajja w'omwana ono Jenny Nabulu era nga yazaala Ddumba ng'abadde abeera ne muzzukulu we ku kyalo. Nenfuna essimu okuva wa jjajja we wabeera naye n'aŋŋamba nti munnange taata ampita taata omwana wange ambuzeeko ajja nze nange noonye omwana wange operation gye nakola obugatto twabulaba era poliisi gye naleeta gye nalaga obugatto ne babutwala bwe buliyo ng'ekizibiti. Omwana we bamusanze ng'abatuuze walaga nti ekyamazima balina bwe bamusalidde ne bamwetawo buki bwetezi kubaawo bamusudde tebalaga wadde musaayi wadde ensatiro yonna yonna. Batuyambe batukomezeewo abantu abo abamu makoomu twongere tumanye abantu ababulira mu makoomu babula batya kiki ani ali mu mugongo gwabwe. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'Emirano Lukoyesijire yakakasizza ng'abantu 4 bwe bamaze okukwatibwa okuyamba ku poliisi mu kunoonyereza kwayo okuli Moses Ssennoga, Jackson Ntege ne Florence Zalwango ssaako Jenny Nabulu ngono ye jjajja w'omwana yasaddaakiddwa. Abakwate bonna bakuumibwa ku poliisi yaffe ey'Ekisoga era nga abatuuze be batuyambye mu kunoonyereza kuno kwe tulimu nga balina omuntu gwe beeraliikirira eyakkiriza nti omwana ono yattibwa n'asuulibwa mu nnimiro emu era ne tugenda tujjayo omulambo guno n'alonkoma ne be yakolagana nabo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.